twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. O Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hand. United, free for liberty together. Ngeri ennungamu kikulu nnyo ekyenkanidde awo ku nsonga y'okunyweza ennono, si kumanya bumanya nti bendira mpindi, ekyo nakyo kikulu, naye ab'empindi balina okufuna essente eziweerera abaana ezibajjanjaba, balina okusula obulungi. Kampuni zino kye kimu ku ngeri Kabaka gy'ayamba abantu okweyimirizaawo. Awo nno ssebo Omukungu William Ssekabembe, omulimu gw'olina mukulu nnyo, era obuweereza bwo ne banno guteeka ettoffaali ddene nnyo kawefube gwe tuliko okuzza Buganda ku ntikko. Mu abalondeddwa Ssaabasajja Kabaka abalabyemu empeke, singa tukibadde bwe kityo tiyandibalonze. Muli bamanyi, muli bakugu. Ssentebe owulidde abadde mu banka emyaka oba emeka. Obumanyirivu bw'ofuna awo ng'oli mu kifo ng'ekyo tebukoma ku bya banka, bugaziwa nnyo. Obukugu, obumanyi, obumanyirivu. Pulira baddokita bali wano bataganjula kompyuta ne bagizza eno ne bagizza n'eri. Obukugu obuli awo bwetaagisa nnyo mu kutambuza kampuni zaffe. Ate olw'obumanyirivu n'obukugu bwe mulina, ndowooza nti mmwe bantu omulembe guno Omutebi bye gwetaaga, abanaatuwa amagezi aganaatusobozesa okutwala Buganda ku ntikko. Bano bannange bembeera nabo mbagamba nti njagala nnyo okubeera okumpi n'abantu abakugu abalina obumanyirivu, kubanga ebintu bwe bigenda obulungi ng'obubuza abantu bannyongera nga tebamanyi nti mwe mubikoze, nga tebamanyi nti mwe mubikoze. N'olwekyo mbasaba obukugu bwammwe mubweyambise, muzimbe kampuni eno ekule mu ngeri eweesa Kabaka ekitiibwa. Mbeefu olw'obuvunaanyizibwa buno bw'otisse, era ssebo tujja kukola n'amaanyi okulaba nti kampuni egenda mu maaso. Ssebo tweyanziza. Bwaffe buli nti tukulaakulanye kampuni eno eyongere okuwa abantu emirimu, bwe tuwa abantu emirimu kitegeeza naffe tuba tukulaakulanya Buganda.